Mu nkola eno ey'endagamuntu, disitulikiti eziwerera ddala 38 zimaze okufuna kaada zaazo, era nga mu nteekateeka y'emu eno kisuubirwa nti omwezi ogw'omusanvu okuggwako ebitundu ebirala mu ggwanga bigenda kubeera n'endagamuntu zaabyo. Abatuuze mu disitulikiti nga Abimu, Adjumani, Agago, Amudat, Mayuge, Mukono ne Rukungiri bali mu kufuna kaada zaabwe ezibadde zikyaludde okutuuka mu bitundu bino. Amyuka omwogezi w'ekitongole kino Paul Bukenya agamba nti bano mu mwezi gw'omusanvu bonna bagenda kubanga bamaze okufuna endagamuntu zaabwe. Tugenda mu mambuka ga Uganda, Lango sub-region, tujja kuba tugenda mu Teso sub-region, ebitundu by'e Soroti eyo, Masaka, Greater Masaka region, n'ebifo ebirala nga bwe tugenda okuba nga tubiraga. Era nga enkola gye tukola mu kiseera kino yakuba nti kadi tuzigaba mu ngeri ya kikungu, kugamba ya kikungo, tututte ebikozesebwa byonna byonna okuba nti nno tuzigabira mu mwezi gumu okuva ku lunaku lwe tugguddewo omulimu ogwo. So enteekateeka yaffe yakukozesa gino emyezi ebiri egisigaddeyo egijja mu June ne mu July. Nabwe kityo ekitongole kikubiriza abatuuze mu disitulikiti y'e Kampala okugenda okukima endagamuntu zaabwe gye beewandiisiza nga tebannaba kuzitwala ku bitundu by'amagombolola. Twongedde ku bungi bw'ebyuma ebiri mu Kampala district mpozi ne mu Wakiso district, kubanga be basooka okutandika okugaba, era tugenda kufulumya mu bwangu nnyo nnyo, tugenda kuba tufulumya enteekateeka ebawa nsalesale, tubagambye nti mu bbanga bwe riti muteekwa okuba nga muzze, kubanga kati buli kimu kyonna weekiri. Bukenya agattako nti endagamuntu eno egenda kubeera nkulu nnyo mu kalulu akajja ak'omwaka 2016 kubanga eyinza okukola nga kaada z'okulonda. Ekimu ku bintu ebijja okuyamba abantu abagenda okwetaba mu kulonda kwe kuba nti basobola okumanyibwa obulungi nga bakozesa ID zaabwe. Okugeza omuntu okwesimba atuuka okuba nga Munnayuganda, so kiki ekiyinza okulaga okukakasa nti oli Munnayuganda okuggyako ng'oyise mu kakuŋŋunta ako akakolebwa National ID. So tukubiriza abantu babeere nti bafuna kaadi zaabwe, naddala abaagala okwetaba mu kulonda kuno abeewandiisa, kubanga bw'oba weewandiisa olina omukisa okwetaba mu kulonda kuno.